Enche ya lero mbaka wabu silo istinga ya abade sentebe wakachika kalondo ule nsimbi zomi uomu solo masekatige gwanga meda dirubega Ssegona mubutongo la Awadeyo Woffiisi ye eri amudide mbigere mbaka wabu tambala Muhammad Muwanga Kivumbi. Ssegona agamba nti akachiko kano kabade mukakoze omulimo gwa amaanyi nga basobodde okufulumya alipota bibiri. Zo kujiweleza mu kumala emyaka ebiri n'ekitundu tutuse ku bingi ndowooza tutaddeko report ku floor ba kumwaliro gwa Palamenti. Obungi bwaze zitateekebwangako ezili mbikumi bisatu mu bbanga lino lya myaka ebiri n'ekitundu. Nennyaniriza ssentebe omujja gwe mmanyi nti omulimu guno agusobola kubanga tugubaddeko fenna tubadde fenna mu Palamenti ne tuweereza era nina okukkiriza. Obwesigwa bwe tebubuusibwabuusibwa n'olwekyo mukwasa ttiimu y'abantu abakugu be mbadde nkola nabo ne bammemba be mbadde ntambula nabo abakoze obulungi obw'ekitalo. Ono amusabye okubeera omugumu n'okukwatagana ne babaka banne basobole okuweereza n'okulondoola ensimbi z'omuwi w'omusolo. Bye tutasobodde kkola tubisikizza biri kagenda okubikola. Nange gye nninda gye ŋŋenda neetegesa okuyigaa n'okukola ne bammembaz abalala. Sebo ssentebe nkugumya nti abantu b'osigazza b'ogenda okukola nabo balungi ate basobola. Honalebo Muwanga Kivumbi nga kati ye ssentebe w'akakiiko omujja asabye ababaka okubeera abeerufu ab'amazima n'okubeera abeesigwa. Nkola yaffe tujja kubeera fair, tujja kubeera benkanya, tujja kubeera ab'amazima, tujja kubeera abeesimbu, tuwajja kubaayo obulabbayi. N'olwekyo nsaba ekitongole naddala betugenda okukolagana nabo bonna bajje nga bamanyi tukola kuzimba ggwanga nagenda mu maaso. Mbawadde obweyamu obwange ne bannange nti tujja kubeera beesimbu, tujja kukolera mu bwerufu obugenze ewala, tujja kukolera mu musana. Muwanga asabye ababaka okwongera okusoma okw'okunoonyereza ng'ate akikole tajja kufuna mukisa guteesa ku kakiiko kano era alabudde ebitongole bya gavumenti ebyebuzaabuza nti kaakubijjuntuka. Not done research. If you've not read, you don't have a space in my committee. If you've not done research, you've not read, you are just making arguments, there is no space for you. So whoever has come to this committee, please go read, research, be informed. Ye amyuka ssentebe w'akakiiko kano Honalebo Namugaggoleti omubaka w'amawogola South mu Palamenti agambye nti bazze kukola sosi byabufuzi era n'asaba abantu okujja ebyobufuzi mu mirimu gyabwe gye bakola. Obubbi bwonna obukenuzi obubadde mu Ministry of Finance tugenda kuba beerufu nnyo si kuba nti tufuuka poliisi gye bali ffe tetuzze balemesa mirimu naye tuzze bagamba nti ezo ofiisi muzituulamu ku lwa Bannayuganda era mulina okuba abeesimbu nga mutuweereza. So tetugenda kuttira ku muntu yenna liiso. Nenga nabo okubajjukiza nti tuzze kubeera abapoliisi, tetuzze kubeera kukola nga bapoliisi, naye tuzze kulaba nti Bannayuganda bafuna obuweereza. Muwanga Kivumbi alaze ng'ensonga bwe bagenda okuzitandikira mu minisitule y'ebyensimbi.